Shatta Empire bannange we back again. Lero tuli wano mu ghetto za wano Nalukolongo. Watu basazeeko balabiseemu. Basajja bonna batudde dda bannange soko bayisemu balaga abasajja. Basajja bonna we bali bannaye nga baguyingidde n'okuyingira nga bakambwe bitya. Enaje. Yo, chidi cha champion kasoko tule mukwano katono nnyo n'omukulu ono. Owaye, kye kiriko. Nagwa nchiri kitya kibanda we. Tuli ludda wano. Chicago Ghetto Nalukolongo straight away. Kulerwe deya. Lwaki masolo kweta Chicago? Chicago twata mukago men. Madama nyeri yo mwameri ere yabasajja. Eno deya se. Yeah man. Olomba ghetto buli butya. Ghetto kali deya se. Ghetto langa bwogiraba manyi. Manyi mere. Yeah man. Basajja bonna mbala abatudde dda bannange. Ate olwokubantu esanza abamu nga bazigeze muzimulungo zikiche. Program ngejade ya faster. Tegeera. Naye ne time baja kwera bakiraba kiki n'abaka. Yo champion kiri kitya. Oyo biri bitya naye. Soko buze ko batulaba. Nanti abatula n'abatuliza bless yona gye muli nanti era kyekimu Shatta. Amanyi gabagego. Shatta Empire versus Chicago Ghetto. Bwe kiri. Amanyi gabeera gego boys ekyenyizo ko. Oli ku kyekyo play ni kibanga. Nze ndi wa ki play ni boys ekibanga boy. Gwe muniga gwenso kulabanga kuba plane mu ddiba baniga basinga baba kibanga abaniga baba bakibanga neze boy kuba plane nze mwana geranga plane ya bimala kibanga kisunaza mu bikiri nga tekigwa boy nga we mbankyagala okitegeera nze ndi wa plane wakachimera banga mwana ze kyenyinza okugaba banga liiseewo ndi myaka tulaba soko mubulire birungi we akakifunamu ebirungi era okusinziranga ku meditation nze meditating nze omuntu nga gwe atakikuba tosobola kitegeera abatanywa baweereza obubaka abatakinywa abatakinywa ate bakivumirira abakivumirira boyi mwana kyemukola tekiriyo nze kyenyiza obbagamba lwansonga nti tosobola vumirira kintu nga tokikozesangako vumirira ekyo kye wali okozesezzaako oba ne right ekivumirira champion kyali kitya abiri bitya oli fit soko babuuzeko abatulaba mwana nze ndi fit era ndaba waguyingidde dda alaali kasenge 40 ki kasenge eka naawe kasenge betuli banze muno bansenge mugezeko ku 40 nayo ndala mu 5 alali enze natege kasenge 40 ekoletya 40 erega waya boy ate abamu bawulu 5 tetulina bakazi abamu bakiwulu kiki bagamba bakayingira akabapoye esaati nkotidde fe tulinawo kavoibu bakayita mulondo ani akayina wanene olumalo zitema ngofunira wa kalondo okubadde nakakulagako kawe bakayita kalondo kati okateekako nga walingo mazo zitema gaba maanyi taata we gaba maanyi uteeka kwali ekibanga okalumisa ki dadi pikedde yase pike ndi waka pike 5 yama owai odaga 40 tamalayo 40 tamalayo zategera kasenge mwana katono nnyo wategera kasenge bakalira banga kya kasenge kano akasenge banga era liwerako era bagamba olugwe nasanga nangamba kawonye obulode tobomanyi miwendo Akakoola kano era wekiri soko tumenyere kunodeze kawonyaawo abatulaba baero manyi ayinza obbeera eyo nga ine ekimuluma ngayinza okukaluma n'atereera boye endwadde ezo nyingi kyono mani magute mani ndio kanziga dadi kiri kitya anko wenga tolina kiki watidde sikutya esaawa zaire zinatuuka zaate zinatuuka engamba nnokafatira mbudde eri wano Chicago bannanga abasajja bonna batudde dda we bali bakambwe nnyo kamala obukamazi bannange yo champion kiri kitya ali fit ate dogo kuva mu Chicago Ghetto boys born we are bad soko nnyo bakwitani bapita dogo kuva mu Chicago Ghetto boys wano okolawo ngani dogo nze dogo anombeerawo ngera youth nga youth tubeera mu ghetto ate tulaba birungi we tukubwamu
ya naye ngate tetugiberamu abaputawuni eyo mwana bakuba zi ice cocaine bikigo kye kikuba keno wansi nze mwana ekibanga kye kinkubako 5 ya kibanga kikuba kityaga tuyagala mwana kikuba kite ekibanga kino ekibanga eyagala okimanya we kikuba era abalina sooka kinywamu n'amanya we kikuba muloso akumunyonyola diro kyali kikubyeko no banene kikuba noga bannange nga nazitemye boye nga nakakinywamu ekiti ekisooka nga nzivuddemu kinkuba onokunya emiti emeka sinza gibala kubanywa njoga makabando okasala sikokka leka naawe eriwo njinywa ya yonna eriwo nze njinywa ate oli mukaddadi ya siriko miti wegityo olunaku ekigowooza kyoto wenkomye wenkoma yamaani owaye abato bayagala kumanya birungi ki ebiri mu ghetto gwe nga ghetto yuti bagamba ndi mwana ghetto erimu ebirungi ebiti neweebiti wadde bali bagizalawa birungi ebiri mu ghetto kuba ffenna abali mu ghetto tetwenkanankana ya tulina be tuyitirako naffe ne tubaawo ate nga nabo babeererawo ku ffe mu ghetto kyekirungi ekiri mu ghetto kyampu kyali kitya ndi fiiti muganda wange sokobuze kubatulaba wali abatulaba kyekyo nze ndi waddala mu ghetto ndi waddala mu ghetto ndi waddala babawe owaye ngamagala nnyo okuwanika egundi eno muma mutegeeza ki tugenda kuzaawo amaanyi agaddako agaddala eno oba okitegeeza muma muzaake agaddala owaye bulijjo mpulira abaana ba Chicago nga bagamba abaana ba Chicago bayaye babba biki ate ntuusa ndaba embeera yanjawulo eno tuli bakozi boye eno tuli bakozi tunoonya bunoonya ssente just abalala ne batwogerako embeera embi naye nga ffe tuli fiiti era twekolera ssente zaffe mulo fiiti mu ghetto muno abavumira ba ghetto youth waggule bagamba ghetto biki owaye awo wenyini ghetto ena kyegatta ku ggwanga ghetto yaddala nnyo singa abantu babeera tebazze tutawaanya butawaanya ghetto yaddala tusobola n'okuvaamu nga tulina ssente ne tubeera nga tufunidde ddala mu ghetto ebintu ebyenjawulo nga bakedde ku makya n'okalaba gwe nga ghetto youth biki by'osobola okukola nga bigenda kuyamba ba ghetto youth banno okulaba nga nabo bakola ki beesitula tusobola okubawa emirimu ne babeera nga bafuna emirimu nga bafuna ssente mu buli ssaawa oba mu buli lunaku ng'ate ofuna ssente nga tonyigirizibwa kitegeera yamaani yo kyali kitya badman tewali 5 waguyingidde dda ndi direct 5 bamizani ya bampita roboyo musajja omuzibu bampita roboyo iraga konka okola ki wano okolawo ngani maneno ye ghetto Chicago ghetto mwekulidde mwana okuba maneno ghetto bagizala wane yaddala muli abasajja mwana abaddala eno ghetto anze gamba tali maje gasinga eno ghetto ano musite lindako naawe sikugamba mbate biwani alali teli majegi malaga singeno ghetto kweno ghetto mate bajira baba batuvumirira mwana ne tuli badala andi katuze bala bisamu nabo babalabe nti Chicago manyi Chicago jeri yo talinzo kwogera Chicago manyi ganyinira mtu salenga ko tuli basajja badala tetunyomebwa mwana mwetuli nenga totuzikanyuga mwetuli nazo kachikano anko kano kado mwana ke kambeza nga kibanda ninane badogo lumalo yiriba mama taga badogo kanga netwaza muko kubudde siba ojwano n'oguluma mu biki balira musajja mutembe imba yiriba mu ali kubuvazi deya nembera mbira basinga okumbira bambita mwana wani nenga ndi kikwisa kitya okubanga oli ghetto youth ng'okola kyokka nga ataba kulabalo bakulowoleza mbirala ng'omuli oba owulira otya kintusa bubi nejo gye yaŋŋamba abogira tobafaako ja kudda nnyo emabega kinetedde okuba nga ndi kaali n'onsalako nga ndi kaali siwuliriza nnyo bigambo ya bakumulama gw'abasajja kakalira bbanga ki akantu kano kakalisinza bala bbanga nzadde n'omwana azize emyaka 8 nga nkalya alaali kati ozadde omwana naye oli ghetto youth olinayo abaana kati gwe omwana wo nga ghetto youth wadde oyagala akulire mu mbeera ki kati gwe nga akulire mu mbeera gye nkuliddemu embeera gye nkuliddemu mbi nnyo era mwana abawuliriza musana okuyamba abaana ba ghetto mwana okusobola abaana ba ghetto bazadde ate babonyebonye tebagala abaana babwe bakulire mu mbeera embi yemwe musobola muyite nnyo mu ghetto kikageno erimu abaana abaddala abakabi amagye agaddala neni kibanda agamba ttaano zisalibwa mu feesi kati gwe wavawo okujja wano neni munakyagwe ewaffe kangulumira ova kyaggwe ewaffe kangulumira nejja mu Chicago nentandikira no natandika li wasenga Kyambogo
nga senga nzoli ani nga tangende nkwate munange mbere kali kali ndi kali netongoza ndi kibanda ya akantu kano kaina migaso ki atakaluma abali eyo soko babuli emigaso egiri mu kantu kano kano kawonya bigundi bi alusa ebintu ngebyo byokubera okaba ebibadde bitategerekeka oba kali no batolidde oba mugumu toti tiya mwate muto munyola mbade siya matoke tekaso ngogenda kayingiro ketegekera otya bichi byosoko okukola ngogenda kayingi ngangeno kayinga soko kube emiti nenkuwenja eri nyini eri soluvo okwaya jibayite sada ate plane sikibanga oliwa plane nembera kali nenguyinga nga ndi stood ate nenkuvamu era nekuba izini endala eyekiti tosobola gulyanga wokikuba guwa gukutuka Mwanze nakufunamu bikisimanyi nenga ze gunkutula ngukuba nga njo. Takisi kiwali osibye nene oje linoga abana eno takisi. Ali mwana nebo nga umanye economy nene nnyo. Tamusiba. Economy nene tekkiriza siba nnyo maana. Wale tutali wano Chicago bannanga basajja bonna we bali. Yo champion. Kiri kitya? Iri akiri atatu. Uze kubatulaba. Abatulaba mwasibye mugenda mutambula mutya kyali kitya migosoja. Wanataka luma Chicago tabeera okwanda mwena mwaguyingidde. Fena tugubaluka wana abasajja basinga guluma mu bichani. Ya. Birunje biri mu kantu kano. Akantu kano mwana buli omwali nenfuna jakafuna munze byange byenkafuna mu birungi nyate. Labisa. Zo mbaga ama vibe zange. Muziki soja pandirawo nkateka mutama. Bona bakibanda bagamba yakola bukozi. Bakwita ni ziki? Muziki soja. Champion. Yo. Alefe. Katono wanene katono nnyo. Bamisani? Soka weyanjule oba soka weyanjule abatula abachamu. Yo, anche yanze bampita Azo boy. Straight away from Chicago. Wano okola ochi. Wano. Nkolawo nganze yuti. Wanga. Nje. Mbera nyingi DMPC munze nganze solo bera wano. Namo konsanga. Kitegeera. Atona kungalwakedde ku machano over base bichi kati obulamu obutambuzi otona koloyita motya gwenga yuti wano. Nona kujondo yitamu era. Byensinga okwebaza nebaza Katonda kuba nange basimanyi ejengenza duitamu. Wabira biwedde. Ya, kifundikira nga biwedde nga bena mbikoze. Kati ekisa kyona kirekera jja bena yabimala. Kitegeera mwana. Uwayi. Ghetto teri mu bakazi kiki nga sibawo kubidde mu mukikola mutya. Jukira mwana abakambe baba solid nnyo mami aba wano tebagala buchiki. Ati oli mufumbe nayo mukyale waka. Zina mukyala toyino. Osubira dio gira. Bange lijja maaso kawo subira era kyekyo. Owaye omwaka guno oguweddeko. Kicho wejjusa mwaka guno. Mwana benejjusa. Bingi naye. Daddy omwaka kicho wejjusa mwaka guno. Nze mwana guno omwaka gyengwejjusa ko tano wange. Uwaye jasitera wanemezaamu nayo ebyajjanga obimanyi alenze ndi wanulaavu jukiramu ndi kiroto kyantiisa kuba nze dimoni tunula wali bakwitani bampita yanga dimoni onaawona tebyagambayo yanga dimoni waba agambye nobody straight alo Chicago wamakwata ziba 3 yani Chicago tubonga enyondo 3 lwaki olina omumanya abo bonna abagamba mbu bo bazoleyayo gwe akantu kano okalumira bbanga kiyinza taxi neno okalumira bbanga ki muganda wange naawo ndaba kaawumye atenze ngulumira ddala semola mola basajja bagulumira wiiki nga taxi nitagigira wiiki namba abo baba yuti nze nekati nze nga kibanda mbanyina ogutemamu nembala ekiddako otegedde sina lobera nnyo ate mu byaki otegedde nenze bali ono ku bbala lyange embaawo eva yanga dimoni namba wano Chicago straight yawe lo musajja ono waneeno omukulu eno dipo yo command etambula etya high command yawa netambula etya high command mwinawo command nti bannange ranka bichi kansoke nkuwe mukano katono tata we ezo stories zintanisa okulira abantu simanya ali ensikini president wa Ghetto simafiki Gaza simanya biche ene waffe omanyi kye bayita amaliri draw amaliri eno tuli maliri
yaman teriyo mbuno ejeno mbuno e president mbuno yebiki era nokutegeeza kino wammanga ne ghetto president oba alien skin oba fiki gas oba ani aliyesitula najja waneeno mu Chicago yali ba ghetto president owaddala kwani ukategedde kufiki gaza alien skin alijja wano aliyesitula najja mu Chicago ghetto yali ba president owaddala era ffe nomwanirule ndi kugamba nti boy nobody gambayo kyogamba mwaba stampingamu ya kwene ye ghetto tano eno ye ghetto soko balage ghetto kaze eno ye ghetto eno ye ghetto ebyaddala byennyini eno ye ghetto nyuma kuyisabisa mu nkwere eyo yonna lwaki mulowooza mwaba stampingamu awo kugira nti anti kati waliwo abayita ba ghetto youth nga babeereyo mu bukomera bayita ba ghetto youth babeereyo mu buyumba kyegera ffe tuli ba ghetto youth tusanze ku street yiri eri street ku bbala kyegera mu nkwere yonna tubeerayo kyegera enkola tuzirya tetuzirya mu nju owayo omwaka guweddeko biki byojjusa mwaka guno omwaka guno gunyumidde boy kunyumidde tolina byewejjusa yaman kikisinza okunyumira mwaka guno numiza batikitoko omutwe otya ebyaddala ngubasombedde buli yewunza badde mwokyezaawo ngoli tiimu ki oba owanda buwanzi just nze nga ngamigavu eno mu Chicago naye abasajja sisobola kugamba nti tiimu alien skin nga simubongangako natasalangako yadde wadde okusiini kumpa nyondo jukira eno waffe enyondo ziba 3 nga tanazimpa ate nga meti ye president sijja kugamba fiki gaza sijja kugamba litojo sijja kugamba ni bona nga bazobeyita nga teri yatusekwa neno kulerwe mu Chicago natukako mubaka owulira 5 naga yavene mwana luli kyekyo nsazeeko sijja kuwabwa ghetto president nga nze kulengeramu oli mu bukomera oli kati fogenda butu wakuba kati tuzi kati goli ghetto youth owaddala kweli wane babutu wadde wa ghetto president wano ono musajja omulaba ab'Chicago batutikidde ono musajja ghetto youth ebyaddala abasajja bonna baatyayo okitegedde abasajja bonna baatyayo eno gyolaba abamu bagamba lwaki babatya anti bagamba abo babbi obo basukulaapu lwaki obasuubiriza nnyo okubanga muli babbi abaana ba ghetto anti mwana engeri gye tunoonya amajja g'okuyiriba okimanye tulina mubaddogo nga bo bawenja buwenja maali be bayita bakawenja ng'agenda awenja bucupa bikyani bikibuuma amulaba jukira nebagamba oyo mutwazi osegera ate nga nabo tukinga nabo wano okuba ghetto youth osegera kati naffe nga wetwabeera taimu zino tuli mu kaluma ate balaba tukalyaddeire ayi tukalya misana kuba ffe tulya gwa misana nga tugulabako tetuluma gwa kiro tegeera yagamba naye kiwaniki naye afu teyatumala kinoonyaamu ne tujja kusiima maloboza ku basajja wano bannange yo kiri kita champion kiri ya 5 kiri kitya fiti owa ennaku zino ghetto yeriko buli muntu ava yagala gamba ghetto youth lwaki ghetto yeriko ennaku zino nanti ghetto yeriko kubanga nti ffe aba ghetto youth ebisinga byonna bisibuka mu ghetto kuyimba ebitone byonna kuzina mazina wali comedy talent yo kigwe nze talent yange ndi ntambuza mawulire otya ganaga new vision muziki gwennyini amawulire g'omuziki soko tuwemu awo ate tunaalwa okuwamu nandikuwaddemu naye bayinza okubba obukodyo bwa Chicago naye ninawo omukulu wange gwe neesiga ate ye bamuyita liriko master vendetta omulangira tujja owa kiri kya taatawe alikali waguyingisa togisunuludde amapesa kuba kuziruma bulungi gutuyanya kiki just mirembe mingi kantu kano kawooma katya abalaba babalaba bakamukalya mwonna muba basanyufu kawooma katya anti akantu ddagala lyennyini bw'okalyamu wali bw'obanga biki bikulumamu kati ngaffe abakozi b'ezzoowe bikyano wakayiga otya anti nze kano akantu nakazuula nga kava mu kikaddagala gavumenti eyagala nno guwera egamba biki nga bakutte ng'ogula myaka 4 luzira awerimba kubanga lino ddagala boy ffe tugenda ne luzira ne tudda ku ddagala lyaffe mayirungi wali ogenzeko emidda luzira biki taata we obwo obuntu butono nnyo obulamu bwayo buli butya bangi batatuukangayo gwemanya ffe tuli ba asolera ino mu ghetto omwana azoleya yenna abawangatto kubanga ffe tukoze nnyo nga twebeezaawo kati nga bwakedde ku makya wali luzira biki apa lunaku luba lukera lutya yantera obudde buba bwa bulooka ssaawa 24 naawo bima bulooka ya kitege bulooka oba otegeeza ki ekyo abakimanyi bajja kukubuusa
Yeah. Kweli. Yeah. Kati ne oberewa RP. Nabo babayo baboma. Kati jikira wali wakayingira ngoli fresh kyali wao ba RP basekako ku chapati biki. Wa kwafa obusungu babungi Chicago. Nongera babefuma tefe tubalagira onti. Mutukanga nawo oli top. Yeah. Kubansanga bakawagga. Wenayo batano babakyali owerezo obaka bajja tutula. Bonna bulesi kubanga feno mu Chicago. Tubangayo nga tubalinze. Era bulesi. Wechiri banaye. Omukulu. Asukira mmalo okuddamu wano mbuze ku mukulu ono. Kyali kita champion. Alika lingera bonda. Bamuyisani. Ricky Vendetta really commands the vibes killer out at Chicago Ganga. Bad and wicked. Fire win. Huh? Fire win. Intro nga ya manyi eyo. Oli muyimbi chenyizo owuli denze really commands. Really commands. They are say. Owakamera tunuza wali eri abasajja balage Gaza yonna Chicago yonna gibalage. Oshegedde. Gwe kyomanya babi bokka tula wano nabaka nga nawe oli mubi. Okategedde. Kati omuntu okujja wano mu Chicago Gaza abiki byalina okukola kubanga mumuteeka mugundi. Kati bokoze eki. Nze nakubye kasimu njogera n'omukulu nangamba kisiza n'engeri gy'otukuttemu. Oba okategedde bro. Kati gwe era nzasira ne budogo bwe itasimamu simachi 1 kitano bufate tuli babbi biki kale era nyinzo bakale nga nabe mpitirako naye atenga kabongo ate ne kano tokera bila kyatola kamanyi gwe bameka abakubye kuva wazze wano tewali golaba meka abatutte kamera yo nenga golozale tujagala mujagala era tusobola ojibalukamu ebikola kyenyinzo kugamba naye nga kyekyo goba Ghetto youth tetuzoleya pozi nabayina one love big up owaye abantu batya Ghetto zino bagamba mukubwa mubba mukola biki lwaki olabino babalera mu kifaananyi eky'obuyaye eyo ndowooza yaabwe eyo ndowooza yaabwe kati gwe ndowooza yo golooza ki nze ndaba mwana kubbanga ne maze mu Ghetto ndaba abantu balina gwe mutuufu naye eri ndowooza yaabwe ate omuntu w'endowooza yo muleka nemusigalamu akuzoleeza n'omukubirawo ebbaati awo wenyini awo wenyini wano mu Ghetto temuyinaawo ngerinda gye muyinza kusolovinga mbizibu musolovingisa baati lyokka anti ye entandaalo oba ozoleeza wano ne woba Bobby toyina kyoyogera oba mu 7 kiri nti omenya amateeka ga Ghetto likwatirawo leka naawe dadi wano tetuliko mbukiki tano wange wano ne woba okaabanya amaziga kyenyinza okugamba ng'okaabanga gulavite amateeka ga wano gali gatya ekitegeeza temwagala nnyo zoleyo wano teeka liririmu twagala wa wanulaavu atalina wanulaavu wesege kyenyizo bagamba ya oli muyimbi bagaye bakunoonyeeko bamemu nane banoonye Chicago buli wogenda shosho wando zonna Chicago Ganga Uganda tokerabira Chicago Ganga Uganda ojo sanga omubi nga Ricky Vendetta nga bondaba osangemu Aiton Uganda na tosangemu anderoko kwegama mwana bweka Ghetto youth ate oli eno wansi mu Chicago oli muyimbi buzibu kibosingo osanga gwe ng'omuyimbi enkokola zo mwana ate kali naku zino bala mulipira ne boda buli avaayo ne batano nja bakuba amabaati gwe nkubanga nti nooza biki mbuliriko biki ekyo kye mulina omumanya lidako wogende waddije n'omwemba n'agana oddukuba libabba kwatirawo layiti lwaki obonzoleya waka wange nze nakuzoleeza tonnaba wenkusaliddeko sinakuzoleya lwaki obonzoleya akuzoleeza mukwatirewo ku ssala kyenyinza obbagamba bless fe tuli babi kyenyinza okwogera bayimbi b'Chicago bo balalamu bannange bali solid nnyo kyenyinza okwogera ate nga ne kino tebakyerabira mwenna mwana big up on yourself gwe buli aliko oba kiki gwe ng'okimanyi nti n'oli wamu ne Chicago maanyi gokka bagenda tulaba ba Ghetto youth bangi nnyo mu Ghetto endala biki Ghetto youth ali mu Ghetto endala ng'ayimba oyinzamu amagezi ky'okulaba nga naye abako ne kye yeekolerawo boy kulemerako kubanga otalemerako ofundikira olimu abo abavaako okategedde bwe kiri kyampo owaye kiri kitya dadi kiryoke nnyo oli fit nkulaba wano wadde obaganga omusajja agamba okuba amabaati tondaba nawe nga mpagisa nnyo byala kimwagala nnyo okuba abantu amabaati ante zaffe ziba 3 naawe ye wazitegedde Chicago Ghetto zibeezi ya president wuyawo oba bamukugambye edda wamaanyi nnyo naye asaba kuba 3 yo kiri kityanko
Dede. Ya. Dede kaba kategeeza. Defeat. Kiba kitegeeza feet. Uli michoro dede. Ghetto youth. Ya. Naye wana atakaluma tabeera wo kiki. Wacho manya. Nze nga nze MIC ate ndi mukankalumira ddala wampita MIC 77 pandeire. The next king of the mic. Labisa. Gwe busa bali abalwanira mic ku stage. Gwe next king of the mic. Ya, era wenzira bwenti baveeko. Soko baweemu. Nze mbakakasabu kakasamu abalwanira mic abeeta be MC. Nze ndi MIC. Gwe toli MC. Oli MIC. Buladi lyo twavaayo. Tukikuba tukyambusa. Okitegeera. Nze kazindaalo gwe kyoba otegeera. Ate waliwo kyembadde neerabiddemu. Simanya oba kama na once again selector. Abuya katune this. Why you say? Chicago Ghetto representing to the fullest. Oyo. Abaye. Chicago banaya wasajja wali wano naye nga vibe ya maanyi nnyo. Owaye. Kiri kitya? Alikali nnyo anko biri bitya. Wakamala bbanga ki mu Chicago? Mu Chicago emyaka 5. Kyenyiza okugamba nti sibala kubanze nkulidde wano kino kitundu kwenkoze eki okulidde era kwenjagala netongole era nga wogiraba lebo nti esoma ki Hades promoter oli promoter wa Kibali from Chicago worldwide kyenyiza okugamba bona ba promoter bali eyo bakimanye tujja batulinde kuba naffe tubeewulira we the best better than them man. Banaye tuli wano Chicago naye nga vibe za amaanyi bannanga abasajja bonna owaye kiri kitya naye olikiriya solid 5 soko boze ko batulabaawo abatulaba bonna kyenyinza obbagamba nga nze 9 piece 9 ki piece nemanya gano mugajjawa Okyomanya kiba kyamacho mwana kiba kyamacho 9 piece kati kategeeza kyako 9 piece kiba kyamachengezaawo okugamba wadde okyabagamba big up yonna mwana yonna gye bali ba ghetto youth ng'oli ghetto youth owaddala big up mwana bannange kyakabi nnyo mulala omusajja alina obubaka bwange owaye katono nnyo nekye njagala okukubuuza baghetto youth bidya biri mu mukaga nti politics omulaba bayingidde mu ghetto biki olina ekirowoozo kyesimbawo oko gwe nga ghetto youth representing banno tuula wano olinayo ko ku kirowoozo ekyo dadi nga ndowooza ku eyo ensonga eyo 2026 kasi esembedde ssebo okulonda kwoyogerako okwesimbawo olinayo ekirowoozo gwe kyesimbawo kale era nga baghetto youth mwana musobola okwesimbawo mwana fe ne tubawagira ne mujja ne tubalonda ne mutukiikirira oyinza kwesimbawo ku posti ki ng'oyagala kujja kwesimbawo nganze kibanda sobola kwesimbawo lwansonga maana ebyobufuzi sibigendera mu nnyumba nyagala nakulekera gundi yange eno message giyise agala kukubamu wano gundi ki freestyle ogitwale labisa kiriya yo butiga ekambukubira buno mugitekeyo katusoke tume tugana gikuba nga tumaliriza okitegeera kati soko gibe nga tekuli ngoma yo butiga kambukubira nga tumaliriza owaye olina ekirowoozo kyesimbawo maaso eyo mutata nsobola okwesimbawo ku bwaki nsobola okwesimbawo kuba kansala LC5 ebitabo birina kuba nsobola ndikamu ebitabo era guno omulembe gwa Museveni si gwa bitabo ojja buzi leka naawe ngane yajja obuzi atolaba alien skin oyo mukulu wange mugenda mulonda omwana oyo yajja nga ni agenda omulonda ajja kuba presidenti bwaki obwa Uganda ate obwaziko yesimbayo kuba presidenti bwa ghetto tujjamuwa akalulu kuba kwata yasoma kale ani agenda omuwa akalulu muganda wange anti ghetto youth naawe jukiramu oyo alien yevi mbisa nekati ngafe abasale tuli eno enze muganda wange nkugamba nze mutowo ebyokwesimbawo biveeko tosobola kuba tewasoma nakoma mu P6 nakoma mu P5 wemba nimbye ng'omusajja ayogera yakoma mu P6 nakoma mu P5 kati muba ku level yemu kati omusajja ali muganda waffe muzeeyi waffe sente zamuggwako ani njayiwa malusu mu kamera ndabise
Labisa nawe. Jukiramu. Akakoola mwana ko kakuba. Owaye. Omusajja tamugenda mulonda 226. Yakuzo n'ekibi. Atokagende nza akalulu ka Bobby. Atokagende na Bobby amugambe Bobby wa mukiza atukamu ate tugenda soka kawa Bobby yakamugabire. Nga ko ka Bobby wena soka kawa Bobby yakamugabire. Taina byala bisoyo dogo ate kwa skin njagalo bele mu 5 mulisa nnyo mwana abasajja 5. Nezero nagwa mu mwana mugali yangu natero gwa mu manyo gange 5 agawuku. Nenga muli bakambwe nnyo kiki. Mwana dogo alabisa no clubs tali nko kwesimba mutebe gwa kayimbire emyezi omukaaga. Bela mu 5 Bobby bakikubiye emyaka n'emyaka bazadde abana batandisa n'okwagala okuzaala soko okola erinnya bamulina erinnya ly'obugumizaako obugumya libugumya kugenda mu balafu okunyogoga nga tosobola bunyogovu gwe soko obugume yona babuguma gwali enisikini ave ku ntebe entebe agiveeko entebe yesana abasajja babugumye otegera bwabugumya ekigwe eddogo mwana beera mugwe munajinja mwana tolabisa nze kubuulya tona babuguma ali enisikini Nimbade manyi Ghetto yuti munnamwe. Ati nage mugenda muwagira nti ava mu Ghetto biki. Agamagezi ge muwanga Ghetto yuti munange. Sagala yo ne busente bw'abana be byakakola. Kyagenda ko kinene nnyo. Ngategedde. Bangi babise. Kali gogenda kwabika. Eyo kyoliko kyaddala mwana. Naye ate nga ni mu yakoza atya? Alien. Yes sebo. Ngiro njagala emirundi 3. Zetubonga wange. Alien. Ogum. Alien ogokubiri. Alien. Yagudde. Alien mkwise emirundi 3. Kye kyamusudde. Kwepampalika. Maya kwepanga ko ntulo tosobola. Gyojo kuba alien yalagaye nti yalina amabango. Nembadde manyi Ghetto yuti munnamwe abadde abateekayo biki. Abadde ateekayo tuwakana. N'emmira agenda n'amukuba. N'alowooza. Asobola okwesimba. Ogenda mayirungi gakuba. Kati nange buno obudde nze pulezidenti gankubye dda. Wanege gakwogeza naawe. Otega sinde ganjogeza. Gokyaliko. Kyo kye mugamba gankubye ne alien. Entebe ajesonyiwa. Entebe. Okyali mwana. Waleze obubaka wuuyawo tulina mu kamera mugamba. Alien screen nkugamba nze bampitanga demon straight awo Chicago Ghetto Boys. Alien va ku ntebe y'omusajja. Olema yagenda omuwa akuwa amagezi bakola batya mu industry ya muno muwamu tukira mumwa. Nagambe fete twasoma family y'Alien. Abasoma tulimu batono. Mugambe. Ambiso buno obaka bagambe nze kimenke ekyadala ekyavaamu amannyo. Otegera bali mu linnya lyange bali efotola nze ndi kimenke 5. Abamu n'amannyo bya bali mu linnya lyange befotola mwana. Bulamu bubuzi sante naye bano bamemba mana bampuliza nze kimenke ekyaddala. Ate bampitirako linnya lyange sina mannyo ndide kimu nze kimenke mwana. Nze bamemba mwana mukole ensobi nga muzikola ne mmanye nze kimenke bade soja balina muku ka sente bansooka linnya nze loboyo ekimenke ekyaddala era siina n'amannyo ndaba ekitegeera ate nze Ghetto yuti owaddala mira yenna amazeemu amannyo ndi kimenke mira ekimenke kiba kyavaamu amannyo soko ndaba oba nina enjawulo n'ekimenke 5 wendaba tugudde ku kimenke bannaye ekyaddala waneeno ekyaddala olwali ensikini ali ku linnya lyange alikoleramu sente bamemba ate lunaku lwenjo omugwako njamuluma bulumi njamuluma kifi ku kifi owaye takisini soko yiseeyo waliwo abali eyo bakolamu ebibiina simanya federation nga yetuyinza obbagamba ebyo byonna beesuddiya bakoleyo ekyakabi bajjeko mu Ghetto ng'eno omuziki tuguyina abayimbi weetuli bapromota badansa ba MC bonna weetuli bajje batugyeyo nga ffe ba Ghetto youth tukakase nti ekibiina bakikolera industry mulo yaman anko badde ogamba gwe mwana olaba ekitu takisi ninga eri solid eno dadi mwana oyisibidde nnaku mmeka mwana olaba eno olaba njiraba zino zisibibwa ba Chicago soko jibalage wali mu kamera mwana balo girayo oyo teyulike kati ate mukyabula mwaka akabiri kabikole bolo yeyongereko kubanga kati ngatako bugasi kubanga nawo biraba kati wentoola keramba ntolebwa kate bwe ngatako mbeera nkolaki
kati nekirala nekirala mwana oyo omudongo aliyeni mwana nze nansonyiwa okuyita omudongo naye nze nkuyita mudongo kubanga mwana totegeera ewantu ewetaaga okuwa abantu abamu respect naye omusajja ono wa ghetto mbadde manyi mwe nga ba ghetto youth mulina kumwagala ne mumulira okitegeera naye kitegeera okimanyi nze bwe nkeera ku makya ne nkuzoleya mbeera nzoleeza ne ghetto yo mbeera nzoleeza ne bataano bo kituufu kati nze ndi ku kido kya Bobby era sinza gamba nti biki naye kati mwana bw'okeera ku makya n'ozoleya Bobby obeera nga azoleeza ki era ne musuza yakimugambirawo nti mwana mubuukira boda naye nga ki oba olinye wakyamu basaana eri bagamba bata mu pangoni mu kibira bali solidi abafangoni 5 bali solidi bali solidi niga bafaro nawe tuli solidi todo solidi babalete keno tewali bana tuli solidi era ngenzo muyita omudongo nga kitegeza nti mudongo katindako video bagenda kugiraba banajja wano ate ni skini yasoloza abaana bawaka ate ni skini yasoloza abaana bawaka byafuula abageto ne bano abano balaba bavudde ku geto ku street nga ba myaka 8 nga batobigwa bajja abaana waka bano abaana bavudde waka 5 obadde ogamba champion wale uliddeko be bayita bakafesti kafesti bamanyi abakola ki abamaliriza bafinisha finisha fetumaliriza bumaliriza kalambo style kitegeera kalambo style kaisojja ngoze oboze mulo fiti nga gwe kibanda ngojidde mirembe wallafu ebeerawo oboze ngoze kulabisa mama lere gwa yamaje amalagala eri mu bumoli wali yagalizemu labisa ddadi wadde ogamba ati nze yangamba kati gwebuuzeemu akantu katono nnyo ebbanga aliye ne skini yeri amanyi nti ajjeeyo ghetto ya azikoleddeyo kintu kikyalaga nti kino ate alyoka aveeyo alage nti agenda kwesimbawo ate ng'akasanzeeko akasanzeeko taata agenza okujja nga kakola tetukalya agenza okujja nga munimiro tekaliyo agenza okujja nga kakola tetunamanya nti tulina kakwaca na pike na kinyeebwa anti mwakaliranga mu nkukutu naye kati yakatadde ku kamera olaba jazza okwo kwefumba kubeera na bwongo bunafu kubanga nze Zanda X bwe mbeera nkubulira ekituufu kyo nga kyobeera olina okumanya nti kabaka Zanda akugambye ekituufu naye nga mwana mugamba abeere mutalina kyeyatuleetedde kyetwalabyeko okaliisa ki akantu akakola okaliisa ki anti kati leka mbikulage kubanga kyo nga kyo akanyabwa ne pike bye bibikola takisina ekinyebwa ekwata kakati notano bwobeera okaluma tokigezesa kubanga ogenda gigezesa boolo yeyiike ate oddawo ogambe nti Zanda X nga yagisiba nga yabikola nkugambye ndi kabaka Zanda X omumanyi nyo n'amaanyi mwana mulaba ekituufu kyo nga kyo ennyebwa ne kapike nabyo mubikwatirire naye mukimanye obulamu kikulu kasamu banga temwefumbye babuze ka batulaba nga tumanya atera Justin Miyavengesa the side from Chicago Ghetto ati bata mukago era fa badako no dancer yasera nze mbavengesa mbuli style obojide mu style ki obo ino bavengesa aha badogamba dadi yeni kyemugamba kiri kimu kubeera ye kibanda ebyo obufuzi biveeko damukuyimba ndongo ya kuba ekiziki kiri kali kyatukuba kimanyize kuyingira bya bufuzi ya vembi obufuzi omubanja erinnya lyange mukoledde sente kwatadde nozole y'abantu linnya kipozi erinnya lya Alien Skin Kimenke yenze Kimenke kyadera mu ndaba Tosanga tugamba ayo yo uncle you can story uncle ye Kimenke o yegwe nenga banange tuli bantu tulwadde wano mu Chicago abasajja bonna nga bakola ki we bali bannaye wae baweza obako obusembayo nga tumaliriza abatulaba oyo bameni
ze bampita Venom Anirule nobody gambayo segedde mbere eno de yasse mudangala n'abalenzi bange de yasse message bameni abagezagezaako okwagala okutiisatiisa Venom Anirule oli abakutiisa Juko style wagwande ya chichi Juko nze nganze di Venom Anirule Juko nakusaba ebyaddala 5 oli boxa bichi nze nkuba omuziki ate nga ndi mbondya ate oli atayaka obukonde bwa Uganda na buli akawani kuba bote bulina ki tebulina nnyo mulamwa nembuli akawani naye kulwa Juko ngenda kudda mulingi bameni yamani ebyaddala Juko omusajja akusabye waneno bannange era omusajja mu mugambe ye Venom Anirule nobody gambayo straight away Chicago Ghetto agambye boni ya badi bwekiti tubadde wano Chicago Ghetto bannanga abasajja bonna babadde solid nnyo mubalaba bonna bonna eriyo n'enkwero zaabwe zonna teri atugambayo Chicago Ghetto bannange eriyo nayo na ghetto wansi